Bu kwambala ekitambaala shaba nabbi ekitambaala bona waba kisibidde atya kasa kibeera nga kiyina engeri kikoze nga nkofiira la basabi oba okukola nga okukya ebikko bwe bisibaarakallahu الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سيكا تتانسي برنامج يفي يوكو انكولي بيبوزو بغانا يفي يوتو ليو انو مسجد كاسانغالا بي الحمد لله سيكا تسوكو اوبوزيكو كوباتو لابا عبالي مسجد وابوزي زاكو حمدا لبارئ الأنام ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم تمويبز الله تمتين لزا تمسبع الله سوك ساسلك وكن نبي محمد صلى الله عليه وسلم أبو لزاب فينا بطلبي تبابوزاكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أفضل ألو أبوزي تبوزا غامبا سنغا أسانغا بسالة تلاوي هنغا سواتي إشا إياويد أقول أتي أبيغا تاكو ناسالة إشا هنغا بوبا سالة تلاوي تريد تيجو سي ومتو وجا هنغا إشا إياويد بالي متراوي أقول إشي مكوبيبي ekisookera ddala asobola okubeeyungako ye nga niya alina ya isha ate bo nga balina niya yaki ya sunna kyalabwako ku sahaba Muadh ibn Jabal alaihi rahmatullah kigambibwa esaalanga ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam essala ya isha bwe yajjanga ate n'asaza abantu be nga ye imaamu niya alina ya sunna ate nga bamuli emabega balina niya yaki ya farada era hadithi yatikirira nnyo abawalimu abakugu bajjamu obujulizi nti omuntu musobola okubeera mu salimu nga niya zaki zanjawulo sikawadde zaawukana sunna ne farada yadde nga zaawukana kubanga ye yali ku sunna aslan tukategedde Muadh ibn Jabal yasaalanga ne nabbi Muhammad isha bwakoma weno ye isha gyasadde etali eri gye yasadde ne nabbi Muhammad eyo ku haqi yebeera naafira si yatteeka yatteeka yagimaze khalaasi omuntu tateekebwangako farada mirundi emeka kati bw'ajja okusaaza abantu ye imaamu waabwe talina kyakukola okkirizibwa okubasaaza yadde nga wasadde dda gwe imaamu waabwe era we yabasaazanga nga basaaza kiwanvu nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amukomako yamugamba nti afattanun anta ya Muadh oyagala fuuka kikemu Muadh eri abantu nambulira n'essuula z'abakola ki naye bano be yali asaaza emabega bo baali ku fi haqihim wajiba wa farada yali yatteeka gye bali kati abawalimu abakugu abakenkufu bo bwe batunuulira ekifaanana bwe kityo mwe bakukunula obujulizi ne bagamba nti omusajja asobola okuba ng'asaaza sunna naye nga bali emabega basaala ki farada era bwe bamalirizayo ebbiri nga gw'oyimukojjuzaawo barakallahu fik era obulungi ennyo oyinza okubeera mu zukuli bo basaala zukuli gwe bamaze dda zukuli noga nti engeri gye nnina obuzibu kansaye ddala laasiri na bano muki mujjama gwe niya ya laasiri bo bali kuki buzuhuri kikkirizibwa ddala bulungi nnyo biidhinillahi taala kuyo ayagala okugatta oba omuntu asobola okukola ekyokubiri laga nti bo bali mu taraweefi nze kanzire wali nsaala eshaayi yange bwe mmaliriza ne mbakola ki ekyo nakyo kikkirizibwa barakallahu fiikum jazaakumullahu khayra naam sheikhe ku kibuuzo ekirala ku taraweefi onoabuuza bamaze isha yatandisa osaala laakazi bbiri baada ishai ne batandika okusaala taraweefi laakazireka nazisazaamu najja n'abeegattako akola atya sheikh bwe batandika okusaala ng'aye ali mu sunna asooka amaliriza esunna insha allah hadithi eno yali yogera ku sala za farada ezetteeka ng'egamba nti idha uqimati ssala singa essala ekimebwa oba singa eyimirizaawo yetteeka
فلا صلاة أريد كيري زبوا كيمي لزاو الصلاة ينا إلا المكتوبة أكد جاكي بيكولاتي إبيريو أتجيزا مو يهديكا أما كل توكيز وصالة سنة والووشي والو فرض توكيز كاتي أبوالي مبقى مانتي أتسي نجيب السنة نسنة إبانغا ليما لانغا سياتيكا أسولو كسالة سنة يواتي نجماليزا والله تعالى نعم شيخ ونابوزا agamba nti asobola okunywegera mukyala we agiyise deep kiss olunywegera ndowooza olwannamaddala emisana mu Ramadhan idha kana yastatiu an yamlika nafsahu waba asobola okwekuuma alqubla okunywegera obusiraamu kwakuta niba obanga tosobola kwekuuma biveeku waluwa bantu nga bwanywe girata ayitawo agendo kumaliriza nga akoze ebitakola ki bubanga weemanyi musiraamu tukola ki bikole ebyo Aisha yali kiriya nnyo mbigambo binga bamubuziza akana rasulullah yuqabbilu zawjatihi nabbi muhammadi yali nga anywe gira bakyalabe yagamba nti naamu ye walakinahu kana amlakukum irba ni nabbi muhammadi yeli abasingo kubira nga akontrolinga omwoyo gwe obanga afuga nnyo omwoyo gwe okusinga abantu abasigadde barakallahu fik naam sheikh tuyanziza nnyo waliwo abuuza agamba nti omusajja atali musiraamu asobola okumpowa musajja atali musiraamu asobola okuwala tekiriyo siraamu kiri haramu nnyo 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 twali badde tukiyita haramain naye kiri haramu ki nnyo lwaki kiri haramu nnyo owekitiibwa allah agamba mumutahina la hunna hillun lahum wala hum yahilluuna lahunna la hunna abakyala abasiraamu abakkiriza tebabeerangako halaali eri abasajja bakaafu hillun lahum wala hum yahilluuna lahunna n'abasajja bakaafu tebabeerangako halaali eri abasajja abakyala baki eyo aye tumalira ddala ne wetuba tetugenze mu ndala yo kubeera ng'omuntu omusikyala nga musiraamu kubeera ng'asattuukira ku mateeka g'eddiini n'agenda afumbira omukaafu kyabulabi okukusattuuka era allah atulaga embeera yaakyo biki ebigenda okuddirira impakisi ze ezigenda okuva mu ekyo yagamba allah ulaika yad'uuna ila nnaari oyo agenda kukoola ggwe n'abaana bo mumuliro bw'otegendereze mukazi gwe olina kufa ng'oli mukaafu olina kuba wa muliro oba abaana bo bagenda kugenda mu muliro ulaika yad'uuna ila nnaari wallahu yad'u ila aljannati walmaghfirati biizini ate allah atugamba okuwasa abasiraamu amenya okufumbirwa abasajja abasiraamu abakoola batwala mu jjana na kusonyiibwa barakallahu fik naam sheikhe muganda waffe era yabuuzizza ono omusajja yagamba nti akola atya alina omukyala mu Ramadhani wano imaani yamulinnya ayagala muwoowa naye omukyala taata we si musiraamu ekitegeeza n'omukyala gwalina si musiraamu naye yagambye nti taata w'omuwala ayagala ebbaasa omuvubuka alabika teyeetegese bw'asobola oyiyayo embeera n'awowa omukazi oba n'amutwala oba w'omuntu omulala n'amuwowa okusooka kwa byonna omuzadde atali musiraamu akkirizibwa okutuwa olukusa naye tawuwa tagaba yatuwa olukusa naye takola ki tagaba wabula mu kuyisa obulungi mutwalire ebbaasaayi era baba wuuwi mutwalire ebbaasa ye gyayagala abakole ki mugende wa imaamu abawuuwi nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama al imaamu waliyu man la waliya lah imaamu yawoowa abantu abafaanana bwe batyo yabagaba abataliiko bakitaabwe omukyalo oyo tolinayo lukwesikwesi lwogenda kukola lulala wabula genda oyogere butereevu naani olw'obulungi era baba wuuwi mufune emirembe n'emikisa insha allahu taala barakallahu fikum jazakumullah tweyanziza
Baganda wafabatu wa batu chariku mkutu wafogwala of the Islam media Uganda. Seka onabuza agambanti asoro kukere ya okusala talawehe. Nasoka niyeba kama urobu kwa unazu kukere chilo nasala talawehe. Aba sabi. Mtu asobola okusala tarawihi kusawa wanonga twakamala ishayi oba najikirisa najisala yu matumbi budde oba najisala finish fillain umasekati go budde la basabi wona wasalide tuwaina buzibu wabula asadde ne imamu we wankizo nnyo okusinga asadde eka yagamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam timan sallama al imami asala ne imamu hatta yansarifa tusa imamu watola salam kutiba lahu qiyamul layl Allah muandika ko kuyimirira kicukiro ki cyana tuba kubiriza abayisilamu kusala ne ba imamu babo naam Sheikh Tuyanzi zanyo seka onabuza agamba nti ekibuzo kya kirese na agamba nti masturbation mulamandhani la muletia Masturbation mu Ramadhani eri haramu ni wabweru wa Ramadhani eri haramu. Masturbation kitegeza okuzanyikiriza obwiriri obujjemu amaki amazi. Owekitiibwa Nabbi Muhammad mu ebyo Allah bye yamussaako yatulaga nti masturbation eri haramu. Allah agamba nti wallazina hum lifurujihim hafidhu. Abakkiriza abalongoofu bakuuma obwiriri bwabwe. إلا على أزواجهم أو ما ملكتي أيمان. أكُدْجَكُ وَيَرِيرَ جَوِينُ بُطِيكَ إِرِمُ تَعَالَوْ. وَبَابَ تَعَالَ بِتُفْنَى نِمِكُونَ جَفِي بِتُفْقِسِ مِكُونَ جَفَّ بَزَانَ بِيَرِيَاتِ غِزَ. مَلَكَتِ أَيْمَانَ. نِيَالَ إِنِّي تِجَامُ تَيُّ غِدَاءُ مَاسِ. يَعْنِ فَمَنِ بِتَغَى وَرَأَى ذَلِكَ إِمَامَ مَالِكِ يَسْمِي سَأَيُّنَا عَنْ تِيُّ Famani bitaga wara azali akwate kuberi talili ya mchala oba akwate kuberi talili ya bawi akwate kuberi talili ya mchala bano bitufuna muntala bazana fa ulaika humu la adun oyaba rumba ganyama teka gadini ila jala bila dalanti umuntua akura masturbation murumba ganyama rumba ganyama teka gadini suma bada zalika طلع الأمراض والويب الواد بيزي بفايو نغبي جابينو ما بانتو نغبي فاكو ماسابيشوني توكو بيزي بانتو كجيوال ورمضان يبا وبيرو ورمضان تجيوال وجيكولا مرمضان يبا وسيبولكس وبا وسيبولكس كبانغا تشتغيزا استمنا كجامو مزيغالي ايجو تسيبولكس ومونت بارك الله فيكو بارك الله شيخي تبوزو تيسو بلو كجاو ena abantu obudde bwa Ramadhani buno tulinga ababutwala nti buba bwa misana ekiyo tukkirizibwa okukola byonna byonna omuntu yeewo alamazambi emisana kangezenga okulaba firimu ez'obuwemu naye ekiro n'alaba nga kikkirizibwa kiri kiti ekyo Sheikh Allahu akbar ebiri haramu nga biri haramu emisana mwezi gwa Ramadhani kujja ko Allah biyatukiriza nechiro bisigala biliki haram Allah kiyatukiriza yo ndoza kugenda eri bakyala bafu uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum Allah bakiriza kiro nga mwasibye misana okugenda eri bakyala bafu hunna libasul lakum wa antum libasul lahun byambalo byamwe nabo namwe muri byambalo bya alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhun Allah batadde mugende jibali wabatagu ma kataba Allahu lakum amme bisigadde mbadde ni masturbation eri haramu emisana ni buliri haram ekiru kulaba bisifananye bya busegu haramu ne kireri bir haram kutunulira bakyala abali obwerero obukunya haramu nekiro bi haram uzanya betting ali haramu emisana na kaungeza ali haram oli ayinza okusibukira ku betting sibu akasiba kiro
Nakanti insha Allah kaninde malo kusibuluka. Ngendo kujayo mtinga mweka nga muchi holo. Aliya okupapula ndi kiki ani mazo kusibuluka. Allahu akbar. Biebimu. Marhaba. Aleikum salaam. Tokizi wakola ki kokulabagana na mchalao obudde obwekiro nga wa haram nga tewamuwa botawo wawebera malaya amateeka geddini bwe gagamba oba waddira malaya yo nojiteeka mu nyumba buli kaseera okola ki ogenda ko ogenda ogikola ki ekyo kikola kya bulabe bannange Allah yakigaana mu Qur'an nakati wala muttakhizi akhdan olitaddiranga malaya ye n'agiteeka mu nyumba nga buli lunaku bw'agendako agenda ayendako kya bulabe so emisana kiro eri haram tugendayo ekusalamu na bugemu bwaki nga okugayaza kumipira wakuba mpira tuinzo ganda basa bihi atubasa ologula ba na imo ramadhani tu maliru wabude nyo mbintu evi bitaina mpira tukubiliza abantu babiveko basome ku Qur'an ama bino simanyi ludo nga wakumpira simanyi pulu wakumpira ebituza nyo na I mean bugundi bw'okusimu uludo bw'okusimu tozanya baganda bange mbasawa inshallah ibuzo tujabibuza natumaliriza inshallah barakallahu fiik kwangu yako ku bibuzo bino bye tuina bingi muyinza okubanga n'ekikyo mwekiri Sheikh ono abuuza jamii okubiri era mulweja masigidi nsanze basadde nenfunayo munnangaawo naffe netuteekawo kiri kiti ekyo Sheikh jamii yokubiri eriko asulu omuntu okugenda mu jamii yokubiri tekirina buzibu wabula obuzibu obuyinza okukijjamu kulemesa jamaa yaffe ekola ki esooka oba okulwanyisa imaamu era abawalimu bangi baziize jamaa eyokubiri olw'okwagala okulwanyisa abantu bajja kweyinuliranga ku yokubiri balekewo jamaa yaffe ekola ki esooka era ogenda okugira wati anze nja kusaala eyokubiri gyebali abantu nga bindubuuza ya kanibaga nti aa ejjama tusaala etya okugjako olwo olumu tekirina buzibu singa kizirwaki obujulizi bwe buli nabbi yaga nti man yatasaddaka ala haza ani asaddakiro yadde ng'abamu bakivuunula mu nzivuunula zaabwe nabbi yali ategeeza bano abaliwo naye erabye ebimu makusudu ye yali yejjama ono kufuna ku mpeera za baani baakola ki basaala nabo so tugamba nti jjama eyokubiri teyina buzibu ebbanga lyemala nga tegenda kuleeta fitina muki omuzikiti barakallahu fikum jazakumullahu fika barakallah Sheikh ono agamba bwasanga nga basaddeko lakabiri ezatawuya kisegeeza ye yetawezeza namba gye basadde mu jama agamba we bamalayo laka ekumi n'emu ziri ze basadde yakola atya asale bbiri ze ekumi n'emu neyawitiri asobola okubeera nga yayimuka n'ayongerako buki bwongezi n'alyoka asaala witiri oba asobola okumaliriza n'imaamu we n'alyoka asaala ebbiri byombi bituufu sobola onaalese kumi n'emu eyo gwe noyongerako endala n'olyoka osaala ki witiri obujulizi bwajja nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba nga tayawuddeemu yennajja eri essola faatu ileiha bisakiina jangu ng'oli mutebenkevu tojjanga odduka nti essola egenda kumpitako sipiidi bw'osobola ogyeyungako la jangu munnomo we fama adaraktum fasallu kyosanga kyoba osaala
وما فاتتكم فقضوا اكي يسيكو تشوليوا فيكي تويتاكو نبيت وقائدا انجي منيكدوا اكي يسيكو تشوليوا تشو سانز تشوكولاتي ابيري يا جماعه وبيري يا اكي امين ابيري يا فرضوا بها السنه كسبيرانغي ساجي بو امام وفي تجانغا جيلي مجا او oduke misinde mujja mempita ko baso talawe hi cho sanze cho busala ekikuyiseko liwa ani atugambe ebyo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barakallahu fika sheikh yona abuza gamba nti singa alemererwa okusala amu mubangalie byonali atwalanga asibi okusiba kwe kulamula kutya oba kuleke paka wana aterera n'asobola okusiba nga bwasaala ayaga kuzenyera mu budde bwe aushuwa iyo nti onamalako osibe mu kiseera kyo kyona ayagalira programu ya Allah bannanga abaisiraamu tujjewo omuzannyo ku ddiini awaniri dobula mu bwaffe ya Allah ya manyi kyogenda okubeera ne tandi kugamba nti nze nasibira mu budde bwanga tisobola kusaala nitunuulira omuzannyo ogwo tisobola kusaala kati n'okusiiba kankuveeko muzannyo mungi mu ddiini tusaba abasiraamu twekomeko bwe tugamba ebyo ye yatutonda Allah ayina ensonga enkulu yatutonda ku lulwe tumusinzenga يا عبادي خلقتكم لأجلي يا ابن آدم خلقتك لأجلي فلا تلعب وانا دام نكتون القرآن زي الله جو مزنج وخلقت كل شيء لأجلك بلمون سي الله بتكوك سافين فلا تتعب قلمك كوكوة كوكوة انجبه ويرزقوي ekitanda kyo kiweereza ggwe buli kyonna ekiri mu nsi kiweereza ggwe oleme kukoowa Allah ekikuteerawo osinze Allah bulungi fala tatab oleme kukoowa kati embeera efaanana bwetyo baganda bange tugamba abaisiraamu okuggyawo omuzannyo mu ddiini genda osiibe n'okusaala kola ki omuntu asiiba nga tasaali okusiiba kwe tekumugasa siiba nga n'okusaala bwekola ki ffe tukubiriza byonna tusobola kugandisiiba ko busibe ebisola biveeko la tetusobola nabbi sallallahu alaihi wasallam yatulaga nti omulimu Allah gwagenda okusooka okubala ku lunaku lwa qiyama sala bwelisangibwanga ejjudde n'okusiiba kujja kujjula bwelisangibwanga nkendeevu okusiiba kugenda kuba kukendeevu nnyo sooka olongoose sala insha allahu taala kyovaolaba nabbi waffe Muhammad yakola ebintu nga biri kamarati bwe yali ng'asomesa abantu Muaz amutume e Yaman falitakun awala ma taduuhum ilaihi shahadata shahadati an la ilaha illa llah kyoba osooka okukoola abantu nakyo sooka obakakasi bayingire mu ddiini ne la ilaha illa llah فإنهم أطاعوك لذلك وما رقوندريك فأعلمهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات بقالت الله يبلى لك كالصلاة منك في كل ليلة ونهار في كل نهار وليلة إذا صلاة السلام بدي بوهم سنة قلنا أجينا قر لذي يكسته فإنهم أطاعوك لذلك وما رقوندريك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة الله يبلى لك كوكواي الزكاة من تبي تعملي لك كل فوز سالا مغانا الصلاة جاك تجيرو بكل بوايو سينغون أبو جسد بارك الله فيكم جزاكم الله فيك بارك الله شيخ أنا غامبا تشوزو تشاتي ليس بواتي تشينتو تشيو إنزا أوكتونا أبو كوغابا غاشيلابو غاشيلي هالاري وشتوني شيلي هالاري naye ng'ate kiri halaamu okukigula oba okukitunda ndowooza gw'okiwadde nga kiri halaamu okukitunda oba okitegedde seeka nga kiri halaali okigabye naye nga kiri halaali okukitunda twawulirako abamu ku bawalimu nga balaba nti bwe bakuwa ekirabo kyonna kye bayita hiba
tichari badde chirungi kuchitunda na yete tuina bujulizi bunywevu wetunaba tubufunye inshallah tujja kujja tubusomese sinafuna bujulizi bunywevu ngabula ganti ekirabo tekikola ki tekitundibwa wabula ekyaziyizibwa kuraja ogabye ekintu ate n'oyagala okigabulule bakuyita kugabulula ogabye ate okikole ki ekiriko hadithi musnad musunani nabi nga alaga nti arraji fi hibatihi omuntu agabe oba awa omuntu ekiraba ate n'ayagala kimujjeko ka alkalbu abange embwa eri ebisesemi byayo mazo okuteeka okusesema ate netandika obikole ki okubirya ekyo kyabulabe barakallahu fikum jazakumullahu khair sifa barakallah sheikh ono abuuza ekibuuzo kyagamba swala ki gyosala nga mulakeemu okutama emirundi ebiri naye nga luno olukutama olwokubiri tolukutamye lwakwerabira kyabuuza sheikh wekiri ku salatu tasbih naye salatu tasbihi si ntuufu salatu tasbihi siki si ntuufu nabwekityo salatu mbaseera bidde salatu lkusufu salatu lkhusufu erimu rakaa bbiri naye nga mulimu enkutama mmeka eclipse tusoma netuyimuka netukutama wansi netuddayo waggulu ate netusomera olusomo luki olunene bagiteya eclipse yinza okuba luna oba sola barakallahu fikum jazakumullahu khair wali mtu basaba bayigirize swala ezo baziyigirize inshaallah nezikiti naye sebo eclipse zibeerawo wano abantu babitwala nno nabbi sallallahu alayhi wasallam ye yalowoozaako nti kiyama egenda kugwa kuyikutuuka era kyali kiro agenda okulaba ng'etuuseewo eclipse kwe kusiikirizibwa kw'omwezi enjuba oba enjuba okusiikiriza ki era baga nti yavaayo mu kifo ky'okukwata ridaye yakwatamu ya Aisha agenda okutuuka waagenda okusaalira nga ayambadde kya Aisha kitegeeza ki dahisha yeekanga nabbi waffe Muhammad ffe tubitwala as usual wabula biraga busungu bwa Allah ti Allah muyivu era bwe kiba kizzeewo nabbi aga nimugende musolama kale barakallahu fi naam sheikh ono abuuza ekibuuzo ku kisiiba agamba singa omuntu alya kangeze ku makya alya naye ng'alina ekimusonyisa ekimusonyisa wekiggwaawo ng'olunaku lukyaliko akola atya yamsiku an taami alekera okulya ekyo nabbi kye yalangirira omusajja bwe yajja abantu bo baali basuze tebamanyi nti omwezi gwakoze ki nga bakeeredde kwerira nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'alagira Bilali n'alagira nti langiriro gamba abantu man kana saima falyutimmu sauma man asbaha alyawma saima yabukeseza olwaleero nga musiibi falyutimmu sauma agende mu maaso n'okusiiba kwe waman asbaha minkum muftira ate yabukeseza nga teyasiibye falyamsiku an taamihi alikirawo kulya fadhal na msheikh ono abuuza agamba nti nabbi olunaku lwe yalya nga munnamalungu amugambye nti ye yalabye nti enjuba omwezi gwalabise olunaku olwo yaluliwa olunaku olwo lwe baga nti abantu baali baluliddde amateeka g'eddiini gatugamba kululiwa bafuqaha ebigambo bingi bye boogeraku naye baga nti tululiwa nabbi yaluliwa allahu ta'ala alam siina bujulizi bulaga nti yaliwa barakallahu fi sheikh eno bamwita Fatuma ali mu Busoga yabuuza nti bajjajja baawe abaafa nga obusiraamu tebunajja allah agenda kubabonereza nabo abo bebamu ba ahlul fatira abatawuliranga ku busiraamu n'olwaleero waliwo ebitundu nga bo tebawuliranga ku buki naddala mu nsi z'abakaafu nga bo tebawuliranga ku kintu kye bayita busiraamu abaliko aqwaalu ziwerako ez'abawalimu kawulu esookera ddala allah agenda bawa buwijjana yabwerere
بسم بساتي الله قلت وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا سيصبولا كبوني لزمون تي نكتو سانغا مزوكو باو تيكي راو مبك أبا نيولا كدين كاتيبو تبا مفني يقول يسوك فقا تيكا أبو الله يبا ودي جنايا قول يوكو بدي بقا أن لا يصبولا فنا جنايا كوشي كمكيك وبلا ربنا يبتليهم الله جينا كوبا جزيس يوم القيامة ونقول القيامة إذا كانت الله جينا بجزيس نموليرو أجانت مغوينجي ألي غوينجي رموف يكون بردا وسلاما عليه وجا كوبيرا مغوليرو غو مني غو فجاري أتينك غو أميرينبي يجو كوبيت جناي ألي غانا تبا تتجزاني كودنيا جاكولاتي ويالي بدي مجيم Hero yagena kuyingizibwa mu muliro. Barakallahu fikum jazakumullah. Fika barakallahu. Abaganda fe tuchali ku mukutu gwa fe gwala uda Islam media nga buyunaku olomukaga tuba mu bibuzo bya fe nga Sheikh Abbas Zubairi nkuba yanukule bibuzo bya fe ali mu WhatsApp group ya fe syndicate kibuzo admin yonna kijja banga kituka ku Sheikh Shekhe onabuze kibuzo na gamba aina bazadde babiri ena omu bwa muwasi omulala wa muwata sima kati ya bwareka yo kuona tasima ala muratia onayo ngiro kubawa onayo ngiro kulachi asima na tasima yongiro kulachi kubawa ee na iche kifana nche yalimu kifana nche oli omzadde atasima na yewe yali achali muto ichifana nchi ya kolechi yali teri yomwana asima irabo muwa bino ni waitawe nakubiri no bango gabanya abala nota muwa akaba na mazike eh ati omuzadde akujukiza biwakolanga mbuto yongera nga kolechi kumuwa ayongere kumuwa si enkola ya abana akana ikaba kato yaddeju akawadde binji olwalero nga buli bubiri no wako kamu kasobola okugamba nti kasimye byajjo kati mama wa kujukizo bakitawa kujukiza biwakolanga muto barakallahu uyongera bungezi kola kumuwanga na bibo yayongera ngo kola ki okuwa naam Sheikh onabuza msao abuza nti msao wa bisoro ndi mudalasi naam akirizibwa okuwa kisembezi artificial insemination auzubillah omusawa kirizibwa okuwa kisembezi nga musilam lala awa kisa ya kisembezi omusilam lala omusilam tawa kisembezi banange biri haramu tetu contributinga ukweyongera munsi Allah biyafula haramu nga mukimanyi nti abantu babirya atefete tuyamba kukweyongera mbizi kuzijanjaba muzirekere bananyinizo bazikoleki songa ate mbizi bwebanga teri munsi nga Uganda nga tewali bajirya ogisanze yo mukibira gyomanyi nti tebajirira obeyo munsi nga bote bali aki mbizi Nojisanga ngeine bizibu byayo egenda kufa jije ko mugwa ogujituga ogireke koleki enyote jiruma kwata na amazo juwenyu iko naye wano techikirizibu lwachi oyamba ko kubajiria basobola okweyagala baniguke la ee jibalekere banyine bayo bajja jitasa so sifi Allah gantu wa ta'awanu ala albirri والتقوى فتيام بكبان تكو كيسا برونجي نكتي الله ولا تعاونوا على الإثم والعدوان تيام بانغا كمون تكو لزامبي نكو بلابي كمون تميام بانغا واجتبوا الله يقال سبارك الله فيكم جزاكم الله خير نعم شيخ تيام زيزاني تيبوزي جو شيخ يونا غامبا علي ملامان بافيرا asibuluke olomusi omusiba gwafunye
okufirwa tekusibulula okufirwa tewaliwo bujulizi bwonna nti afiridwa aba asibulu kusilala yapataiti aha imamu auzi apataiti ujijja wirya ate gwe wali badde osibira ddala lwaki nti ofunye n'ebizibu ebikusembeza eri Allah omuntu buli wafiirwa takuwa yeeyongera okujjako ng'alimu obwononifu era ogenda okumulaba ng'ate yeeyongedde kuseeguka ondekedde ani otegedde n'okutegeera nti afudde tayina waaka yonna gy'asobola kukola kati ate gwogandi ondekedde ani akuddemu ki omuntu afudde ondekedde obwana obuto yerabidde nti obwana bulina Katonda waabwo ono ye kitaawe waabwo oba maama waabwo naye waliyo Katonda w'obwana obwo Allah yali ayogera ku bantu yagamba nti wala taqatulu auladakum khashyata imlaq tukwatanga omwana wo n'omutta naga nti abaana abo ffe tubagabirira nammwe ffe tubagabirira gwe kennyini alabirira abaana ffe tukugabiri Allah yakugabiri kati weeraliikirira ki kitegeeza nti omuntu bw'abeera omwesimbu eri Allah akola ebirungi naye olw'okuba nti Allah tetwamuwa kyateekeddwa kitiibwa kye nga bw'ateekeddwa ensonga lwaki tumulowoleriza bubi barakallahu fikum jazakumullahu khairan barakallahu sheikh era ayongeddeko agamba walimirako n'asiiba bw'akaaba batasiibulukuse okaaba tekusiibulula teriiyo bujulizi bugandi okukaaba kukola ki kusiibulula kusiibulula ate okukaaba bwe kubeera nga kwa imaani okufunamu empeera okukaaba bwe kubeera nga kwa imaani okufunamu ki empeera ng'okukaabira ku mufu olwarrahma n'okusaasira olw'ekisa n'okusaasira kwoyina eri omufu oyo nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sunna gye yatulaga okukaaba kwonna nga la yastahibu alaiha assaut nga tekuliiko ki maloboozi amateeka g'eddiini gatulaga nti ye sunna omuntu eyafudde eyafiiriddwa mutabani we yafa Ibrahim sahaba bagenda okulaba nga nabbi amaziga gamuvaamu navuga nti wa anta ya rasulallah nawe mbaka wa allah okaaba nagati al ainu tadma amaaso ganakuwala nakukulukusa maki maziga walqalbu tahzan ate omutima gunakuwala na kufuna nyiike wala naqulu illa ma yurdi rabbina rabbana tetukkirizibwa ate kwogera yadde nga tuli mu nnaku okugjako ebisiimisani wa inna bifiraqika ya ibrahim lamahzuni nange okwawukana ku mwana wange ibrahim mpulire nyiike watu byagamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitegeeza